Omwana Princess Nasali nga wa miaka 12 nga mutuuze ku kyalo kijjukizo cell mu town council area Ntonde yava ku muti n'agwa bwe yali ng'atumiddwa nnyina okutyaba enku ne banne eggumba ne lifuluma. Nasali kitaawe nga yava ddambula mbu ensi eno era mu kiseera kino ayambibwako muganda we Susan Nakatumba bagamba nti embeera ebayinze era tebalina ngeri gye bayinza kubeezaawo obulamu. Yava mu kiti n'amenyeka n'agwa wansi. Mama n'amuteeka ku bayunzi, olwamuteeka ku bayunzi n'ebigaana. Bwe byagaana n'amutwala mu ddwaliro e Kasambya. Kasambya ne bamukebera mu kativi ne batugamba eggumba lyayonooneka. Nasali agamba nti yali agenze mu kibira okutyaba enku n'alinnya omuti gwe yalowooza nti kwajja okufuna enku kyokka yaseerera n'agwa kiti ne kimufumita ku kisambi ekyamuviirako okulemala. Kati ono ayagala abazira kisa bamuyambe bamulongoose asobole okubeera ng'abaana abalala era nga beetaaga obukadde 8. Nange nsaba obuyambi, njagala kuwona nga bannange mmaze emyaka 5 nsaba ku buyambi. Nange ntambule nga bannange abalala. Taata yafa, tulina buyambi. Nsaba mutu. Ssentebe wa Ntonde Town Council Mustafa Kalole asabye gavumenti etandikewo enteekateeka y'okuyamba abantu nga bano abatalina buyambi. Gavumenti yo nga ye gavumenti esobola okulabika nti ku busobozi bwayo esobola okutwala omwana ono n'emuyamba naye buli muntu alengedde eggumba nga lifumidde mu kisambi ku mwana ono aveeyo ayamba omwana. Tuyambe abantu mu bizibu ne mu ssanyu, tubeere nga tetubeetaaga mu budde bwa ssanyu lyokka nga ne mu bizibu tubalina okubafaako abantu bano.